Yoga yoga nyo ai nyilinsi mpologoma ya Buganda kutuwa kukulirie miaka nkaga mu mwenda ogunde gunde sebunya ba musota nanda songo amulunwe egwe kiryo selulande kimamiddo Buganda obugonda abo nabo kwenyumiriza mu nyo mwasuze mutendo banafa batuliza maulire ku CBS FM radio bujaja nze katabira Daniel omuzukulu wa Mbazira. Olwaleero lukulu wonna mu bwakaka bwa Buganda era Obuganda bubuganya essanyu eritagambika omutonzi wa bujja ekeddibanga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II awezezza emyaka 69. Namunswa yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna omwaka 1955 mu ddwaliro ekkulu e Mulago yazaalibwa Sarah Nalule Kisosonkole. Omuteregga Nantali Nyakateba alamudde bulungi Obuganda era bumwenyumirizaamu nnyo olw'enteekateeka ezitali zimu z'ataddewo ezikyusizza obulamu bw'abantu be naddala mu by'obulamu ebyenjigiriza obulimi obwegasi n'engeri endala nnyingi. Kyukyulukoma Nantawetwa azaalagira abantu mu butakoowa kukola nga bayita mu kulima okwettanira obwegasi n'okukomyawo byonna ebyayonooneka mu ntalo n'okwekulaakulanya mu ngeri ezitali zimu. Omulembe guno gusomesezza nnyo abaana naye ekyokusaalirwa abavubuka bangi tebalina mirimu. Eggwanga lyaffe ly'abalimi era Uganda yamala ekiseera kinene nga yeesigamye ku ppamba n'emmwanyi abantu ze baalimanga mu nnimiro entonotono era abantu abasinga obungi mu bibala bino mwe bajjanga ensimbi ezabamalanga okweyimirizaawo era n'okuyimirizaawo amaka gaabwe. Bajjajjaffe baalwana nnyo okuteekawo ebibiina eby'obwegassi. Abantu bangi baafuna emirimu mu bibiina bino era ebibiina bino byakola kinene nnyo okutumbula ebyenfuna by'eggwanga lyaffe. Wabula ebibiina bino byafa mu ntalo ezaali mu nsi muno era kya nnaku nti ebisinga obungi tebisobodde kuddawo. Obwegassi buva mu bantu tebuva mu gavumenti. Gavumenti omulimu gwayo kwe kulaba nti bitambula bulungi. Nkubiriza abantu baffe okwekemba nga bajjajja baffe bwe beekemba muzzeewo ebibiina bino buto era muteekewo n'ebirala okusobola okukuŋŋaanya ensimbi era n'okukolera awamu emirimu egya buli ngeri. Olwo abaana baffe bangi bajja kufuna emirimu era babe nga basobola n'okweyagalira mu nsi yaabwe. Njagala okwongereza ku mulanga gwa Katikkiro nti mwenyigire nate mu kulima emmwanyi. Katikkiro wa Buganda ekitiibwa Charles Peter Mayiga yeeyanzizza nnyo Ssekesa olw'ebyonna by'akoledde Obuganda ebituusizza Buganda w'eri kaakano mu ngeri y'enjawulo n'ebaza nnyo Obuganda olw'obuwulize. Nebaza Obuganda, Obuganda obutujumbidde eddoboozi Kabaka lyatuwa abantu baliwuliriza. Olaba naffe abafugirako Kabaka Obuganda mutuwuliriza. Kale nebaza Obuganda okwesiga Kabaka waffe, nebaza Obuganda okutambulira mu bufu bwa Kabaka era mumwekuumireko bwe tunaakola bwe tutyo nga tuli bumu tuteeka okuwangula. Okusaba okwebaza omutonzi olw'obulamu bwa Bukajumbe kutandise nkyaleero mu kanisa ya Seventh-day Adventist Church e Najjanankumbi kwa kulemberwamu ssaabalabirizi w'ekkanisa Dr. Moses Makandi Mujika ng'ayambibwako omulabirizi wa Central Uganda Conference Samuel Kajoba ku ssaawa nnya enkyaleero. Ebyokwerinda binywezeddwamu ak'ensusa okwetooloola kanisa eno era poliisi ebidduka naye eyiriddwa mu bungi okulambika abagoba b'ebidduka. Omusasi wa Formula 1 Kato Dennis yatuusedde Najjanankumbi era kaatuwa embeera nga bw'eri.
entambula y'ebidduka esannyaladde okuva ku nkulungo y'ekibuye okudda e Najjanankumbi olw'ensonga nti olunaku olwaleero ge mazaalibwa g'empalabwa kyunkyuluko mu Nantawetwa Ronald Mwenda Mutebi II awezezza emyaka 69 olunaku olwaleero. Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II yasiima amazaalibwa ge gakuzibwe ku Church Seventh Day Adventist Church olunaku olwaleero era ng'ab'ebitiibwa okuva mu bitundu bya Uganda byonna naddala mu Bwakabaka bwa Buganda baatuusedde wano okwetaba mu kusaba okw'enjawulo okw'okwebaza Omukama Katonda olw'amazaalibwa g'empologoma ag'olunaku olwaleero. Abamu ku baakatuuka mwe muli olukubirizaawo Olukiiko lwa Buganda Owekitiibwa era omulangira we kooki Patrick Lwaga Mugumbule, ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, baminisita mu Bwakabaka bwa Buganda, abaami b'amasaza n'abantu ab'enjawulo abayitiddwa Ssaabasajja Kabaka. Ekigenda mu maaso mu kaseera kano okusinziira ku ssentebe w'olukiiko olutesitesi olw'amazaalibwa g'empalabwa Owekitiibwa Joseph Kawuki kwe kuwa abantu ba Ssaabasajja Kabaka obujjanjabi era ng'eddwaliro ly'Obwakabaka eritambula lye ligenda okukozesebwa okuwa obujjanjabi obw'enjawulo. Nga bwe twaba bategeezezza, okujjanjaba abantu ba Kabaka kye kimu ku nnyinimu kye yasiimye nga tujaguza emyaka 69 egy'obulamu bwe okubaawo. Era essaawa eno eddwaliro eritambula n'abasawo bimaze okutuuka wano e Najjanankumbi, tulindiridde balwadde okujja Kabaka abawe obujjanjabi obw'obwereere okujaguza obulamu bwe ku mulembe guno Omutebi emyaka 69. Atwala essaza lya Ssaabasajja Kabaka Kyaddondo omuli emikolo gino emikulu olunaku olwaleero, Oweekitiibwa Ahmed Magandazi Kaggo ategeezezza nti Ssaabasajja Kabaka amukoledde ebirungi bingi olw'ensonga nti kumpi buli mazaalibwa ago agatuuka gaba mu ssaza lino ery'Ekyaddondo. Nina essanyu lingi nnyo okulaba nti no ndi wano Najjanankumbi ku kkanisa y'Abadventi nga wendi okusabira Ssaabasajja Kabaka olw'okuweza emyaka 69 era neebaza Ssaabasajja Kabaka okubeera nti no buli ekibeerawo ekikwatagana ku ye akikuliza mu Kyaddondo ogwo mukisa mulungi nnyo nga nze Kaggo bwekwasa essaza lino n'ekyenyumirizaamu nnyo nti kumpi buli mukolo gwonna gwonna okwata kwa Ssaabasajja Kabaka okukuliza mu Kyaddondo. Kulacha basafama nze Dennis Katulu Wandaga wano ku Church Seventh Day Adventist Church y'Abadventi e Najjanankumbi. Webale Katulu Wandaga mu mbeera ey'obubaka obuyozayoza empalabwa olw'okutuuka ku kkula ery'emyaka 69 bukyayika ng'amazzi okuva mu nsi yonna. Gavumenti ya wakati ng'eyita Minisita Mbezi wa Mawulire ne Tekinologiya Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebugwawo eyeezaayozezza nnyo masomoogi okwonoola emyaka 69. Yoga nnyo ayi Ssaabasajja Mukama yeebaziwe akukuumye n'akutuusa ku myaka egyo. Kitusanyusa nnyo naddala ffe abaaliwo ku ntandikwa y'obulamu bwo ayi Ssaabasajja. Bwe tulaba nti otuusizza ku myaka gino 69 tetulema kwebaza Katonda, ate era neebaza ne Katonda nti weebale nnyo, weebale dda nange okunkuuma okuba nti ndabye ku makula gano gonna Kabaka wange Ronald Mwenda Mutebi ng'akyali muto okulabira ddala nga ajja akula nga ndi wamu naye emyaka gye gino gyonna gy'amaze. Ssaabasajja yoga tukulisa nnyo, tukwagaliza emikisa gya Katonda ekisinga obungi. Bajjajja abataka abakulu b'obusolya nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lw'abataka jjajja omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba era omukulu w'ekika ky'Ekkobe bayozaayozezza magulu nnyondo okutuuka ku kkula lino. Nze omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba, mukulu w'ekika ky'Ekkobe era omukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Ayi Ssaabasajja Kabaka, twebaza Katonda olw'emyaka 69 gy'akuyisizzaamu mu nsi eno. Myaka 69 buwanguzi bwaffe. Ssaabasajja Kabaka Katonda bwakuwadde emyaka egyo, ffe abasaba owangaali twongera kukyankya kubanga Katonda essaala zaffe aziwulidde. Era mu kusaba okwo naffe Ssaabasajja Kabaka tusaba Katonda atuwe obulamu. Mu bulamu bwo ng'okulembera Obuganda otuwadde essuubi lya nsusso. Ensonga za Buganda nnyingi zisimbudde mu bukulembeze bwo. Abaaliko ba Katikkiro wa Buganda bayozaayozezza nnyo ssebuufu bwangu era ne basaba Katonda ayongere okumuwangaaza. Oweekitiibwa Joseph Mulwanya Mulisi Mwogerera akinogaanyisa nti beenyumiriza nnyo mu maaso mooji olw'ebyo byakoze okutumbula Obuganda ne Uganda eyawamu.
njoza yuza nyo mkama afe Ssaabasajja Kabaka okututu sakumi akaji Ssaabasajja na atuje wala bingi nyo bya tukoledde bingi nyo bya koze okujja yemyoyo jaffe okutukolera byobulamu okututera oledi eno gye tuogerera ko kati tutera ozi TV n'okulwanyisa endwadde naddala ez'abakyala kale nno kirabika nti akoze ennyonnyonnyo era mukamange Ssaabasajja tukwagaliza obulamu obulungi tewali kyoto tukoledde byonna byonna tweyanza nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka wangala. Katikire ya umulo w'ekitiibwa JB Walusimbi yenyumiriza nnyo mu bukulembeze bwa Muzzangoma nti buyambye nnyo okulaakulanya eggwanga lino naddala okulwanyisa endwadde zinnamutta. Ssaabasajja tukukulisa nnyo kuba ate na byonna Ssaabasajja by'okoze okulaba nti obwakabaka buddawo n'amaanyi era nga buweereza abantu baabwo nga bwe kisaanidde. Ssaabasajja wangaala. Mu ngeri emu Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Dan Muliika agambye nti okuzaalibwa kwa Ssekesa y'ensonga lwaki Buganda w'eri. Kumuyozaayoza yannengera n'annondayo n'ampa ku ntebe y'obwakatikkiro. N'ebyakoze bingi, Buganda ekoze bingi. Olukiiko lwaffe lwe lwaleeta eby'okuzzaawo okudda mu Bulange, okugenda kuzzaawo embuga z'amasaza naki byonna yali akoze okutuuka ku myaka gino nga tukyaliwo. Tulina okwebaza Katonda n'okumusaba amukuume. Abaami ba Kabaka bamulamulirako amasaza ga Buganda 18 nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwabwe Pooki no Jude Muleke beyanziza nnyo ekiryo Sserulanda olw'okuteekawo ebitongole eby'enjawulo ebiwa abantu b'emirimu. Tuyozaayoza nnyo Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku myaka 69. Twebaza nnyo Maasomoogi olw'ebirungi byonna byatulabisizza omuli okulaakulanya abantu ng'abatonderawo emirimu ng'atondawo ebitongole ebiwa abantu emirimu Radio CBS eweereza abantu ba Kabaka kwe tutundira ebyamaguzi byaffe kwe tumanyira ensonga zonna ezikwata ku nkulaakulana y'abantu okuziyiza endwadde n'obubaka obulala bungi obuyitira ku mikutu egyo. Twebaza nnyo Kabaka olw'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya era tumwebaza nnyo okutondawo amasomero kw'ossa amalwaliro n'ebyo ebirala bingi ebigenderera okulaakulanya abantu be. Minisita w'ensonga z'ebweru mu Bukama bwa Bunyoro Kitara Oweekitiinisa Philip Katahoire Atwoki ku lw'obukulembeze bw'enno n'obukolagana n'Obuganda yeeyanzizza nnyo Kalema Kansinjo olw'obumu bw'asize eri amawanga gonna. Itwe kukawikutawa kingdom tuli hamu nainywe aba Buganda mu by'enkulaakulana zoona eza Buganda hamu niza Bunyoro Kitara kulimu omwani okusomesa abaana hamu nibyobujanjabi boona abantu baitu ebimukukora byonna Buganda naitu nibyo tukukora kunu munuka Bunyoro Kitara nitabarukya Ssaabasajja Kabaka kwika amyaka 69 awangale ayi Ssaabasajja. Mu ngeri emu abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu ssaza lye Rwenzori nga bakulembeddwamu atwala essaza eryo Samuel Ssempebwa Mukiibi bagambye nti enkolagana wakati w'Obwakabaka n'Obukama bwa Tooro bubayambye nnyo okuwangalira ettooro nga batebenkevu nnyo. Erinnya Oweekitiibwa Samuel Ssempebwa Mukiibi atwala essaza mu bbendobendo lya Rwenzori. Njagala okuyozaayoza ennyo Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku mazaalibwa ag'emyaka 69 ng'alamula Obuganda. Ffe ng'ab'e Rwenzori tuwera nga tetuli kutiitirira ng'ofulamula Obuganda. Twagala okutuusa okwebaza kwaffe eri olukiiko lwa Buganda lwonna olukoledde obulungi emirimu gy'Obwakabaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mu mbeera y'emu atwala abantu ba Ssemunywa abali e Canada Oweekitiibwa Esther Namakula Muyinda ng'alina n'obukulembeze bwe beyanzizza nnyo Omuteregga olw'okulamula obulungi Obuganda era beyamye obutatiirira Nnamulondo. Ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka ku lw'abaweereza mu kesi ziyanzizza nnyo Ssaabasajja olw'obumu n'obutakuwa kubiriza bantu bekola nnyo ekibawadde endasi okukola nga tebeebalira. Tuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka Owenda Mutebi owookubiri olw'okutuuka ku mazaalibwa ag'emyaka 69. Nze Dorothy Kisaka, Executive Director wa KCCA, ku lwange ne ku lwa bannanga bakolera mu KCCA
tukuweleza obubaka olwo kuyozayoza owangale Ssaabasajja Kabaka. Mungeri yemu Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Yasiru Kwago yegayiridde omutonzi ayongere okutaasa Obwakabaka mu bizibu mwe bitubidde era nayozayoza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku myaka 69 egy'ebibala. Ku lw'abakulembeze bannange ffenna bentwala mu kibuga Kampala nga political head ne ku lwange nga muzzukulu wa Mugemeri Yasiru Kwago, ntwala okuyozayoza kwange kwonna eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okutuuka ku mazaalibwa ge gano ag'69 yogayoga ayi nnyinimu. Mukama Katonda n'asobola okubikaka akasubi n'akuwangaza emyaka 69. Mu ngeri emu, kamisona wa Paalamenti w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba yeeyanzizza nnyo mutaddibwamu olw'okulambika obulungi abantu b'emyaka gyonna ng'atudde ku Nnamulondo. Twala omukisa guno ku lwange, ab'omu maka gange, ku lw'abantu banyiino mukungwe benkiikirira, ku lw'ekibiina kyange ekya NUP okuyozaayoza Ssaabasajja okumalako emyaka 69 Katonda ng'amukuumye. Ayi bene, tukwebazaawo Katonda akuwadde obulamu obulungi n'akukuuma n'akuwa amagezi n'otulabika bulungi ng'ensi yo ng'eggwanga lye lya Buganda. Tukusabira Katonda akwongera amaanyi n'amagezi obuvunaanyizibwa bwakukwasa eri eggwanga lye ly'abantu be bongere obutuukiriza, ate naffe tubeere bawulize gy'oli mu kiseera kino. Ekitongole ekiddukirize kya Uganda Red Cross Society nga kiyita mwogezi waakyo Irene Nakasiita kyagaliza muzza ngoma amazaalibwa amalungi era n'ekimwebaza okusoosowaza obulamu bw'abantu be. Akakiiko akafuzi, abakozi, bannakyewa oba betwandiise ba volunteers ne ba members ab'ekitongole eky'omusaalaba omumyufu, Ssaabasajja tukwagaliza amazaalibwa ago ag'emyaka 69 amalungi era agajjudde essanyu. Tusaba Ayi Lugaba Dundan ayongere okukuuma ku Nnamulondo y'abajjajjaabo nga olamula era nga oteredde entende. Ssaabasajja tukwagaliza obulamu obulungi. Ayi Ssaabasajja wangala. Mungeri yemu obubaka obuyozayoza ekisiikirize kya Katonda bukyali bungi ddala nga ne bazzukulu ba Buganda abali ebunaayira n'obwawe butuuse. Nze Christian Ruya. Nze Faith Tusuma. Buganda Academy e Canada. Twagaliza Kabaka waffe amazaalibwa amalungi. Nze Nathan Kalibwe. Eddira nyonyi nsomera ku Luganda Academy Canada. Tuyozayoza nnyo Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku mazaalibwa gano. Wangala nnyo Kabaka wange. Obubaka bwa mazaalibwa ga Ssaabasajja. Nze Damali Bugaga. Nze Makula Bugandi. Tweddira ngali era tusoma mu Luganda Academy Ekananda. Twagaliza Ssaabasajja Kabaka amazaalibwa amalungi. Mungeri yemu obubaka okuva eri ow'ekitiibwa Estella Muyinda Namakula akiikirira abantu ba Ssaabasajja abali e Canada nabo butuuse. Wano musazali o Canada, twebaza Katonda akukuumye era ng'akusobosezza okutuuka ku lunaku luno. Twebaza omutonzi olw'obulamu bwo Irene by'okoledde Obuganda n'amawanga amalala okutwalira awamu ntoko. Twesiimye okubanga ggwe Kabaka waffe. Tujja kwongera okusaba omutonzi akukuume era akwongere emyaka emirala mingi ng'otudde ku Nnamulondo ng'olamula. Ku lw'abantu abatudde mu ssaza Canada, omumyuka asooka James Kaddu Nsubuga, omumyuka owookubiri Florence Sebutinde, nze Estella Namakula Muyinda, omubaka w'omu ssaza Canada, awangaale Ssaabasajja Kabaka.